Kati nze Brian ate gwe. Nze Juliet. Juliet ate wazze kuliira ku basiraamu Idi. Ng'olina omukwano. Nze nalokoka dda. Kati ate bajjajjawo bo basiraamu. Bo basiraamu omanyi abakadde we batyo. Ate n'ojja obalireko Idi. Nzije mbalireko Idi. Tulaba n'ennyambala nze nakula neesalirawo. Temusangika kakati. Ogambye gwani? Juliet. Onansonyiwa. Nze Brian. Naye ekikunyimirizisizza Tali wange oli omulaba oli eri. Mulaba. Akwegombye ayagala obeere mukazi we. Sinasala kukikola omuganda. Tonjakirangako n'olulala kumalira. Bulungi. Oli oti? Gyebaleko. Kale. Gatusanyusa okukulaba. Kale. Kulekayo mu kyalo. Love Commissioner. Nange. Nze ani oyo akonkona akonkona. Mwana yayimba akagambo bannange. Ewuusa. Akagambo kaali ka njawulo. Bw'oba ng'onjagala kiddemu baby you do. Naaba bijjanga wano. Abatulire. Okimanya nti nno ndi. Mbagala kutunula. Kyompa omukwano tubye. Kyensaba tuwulire mu ddugu mubalike. Lusenno. Nga baliwo abakutigatiga ku bigirisa nno. Baby Beatrice. Ngokazi. Ogyebale. Obulamu bugamba ki? Nkulaba oli kukirininga waka wonna wonna watetawati. Ebadde bulala. Era omuntu ganze wanategeera nti omukazi gwe nnawo obuvunaanyizibwa. Nze n'okuolaba. Jangu jangu jangu. Tutulirako wano. Ekyebbeeyi. Honey sweet. Mami. Leero nze n'omukwano. Omukwano gwe Simanyi bagusibye mu kaveera. Omukwano sigusibye mu kaveera. Nze sikyasiba mikwano mu kaveera. Akaveera kakukayirika ne kagwa wansi. Nina ekirabo kyo. Aha. Ono omuwala naye okutwaliza awamu. Nandibanga obwongo bwange abulidde buli bw'atyo. Ebiseera byange ng'abyonoona nandimwesonyiye. Ne mbaako ne byenkola. Kubanga toyinza kubanga munno akukubidde egyo emirundi gyonna gyonna nga gwe wakwata n'essimu n'ogimuwa. Kale singa yali amanyi nti tayagala kumpuliza, teyandikutte essimu ate n'ampa. Nandigumidde olw'okuba eri baagibba ne mmanya nti baagibba baagibba ekyo kyaggwa. Okusinga okumalira ebiseera byange n'abeera awo ne nkuba essimu simu 12. Mazima ddala ankoze Beatrice teyandibadde ye. Kuno kuliko abaala abalala be nsobola okwagala. Naawe sibafaako ndi ku ye ndi ku ye. Oke nziddemu okwo. Era neevuga. Neevuga. Kale mazima ddala tali kugikwata. Muzafa. Kinkulira weeyogeza wekka mwala biki biki buzibu ki mwana. Era basere waka w'omuntu omukulu. Ndi muntu mukulu naye abagenyi obatuuza mu ssere ggwe ne mwana. Kiki ekiriwo mbeera ki nkulaba weeyogeza wekka ki? Nze naayiseeko abagenyi. Kale wadde tompise kanneeyite ki ekiriwo? Ndi wano ndi kunyiga essimu eno naatera ogiggyamu amapeesa. Ndikuwulira Beatrice mwennyini yakwata essimu eno n'agimpa. Nampa pulogulaamu bulungi nnyo. N'aŋŋamba nti mukubirengako tusobole okuwuliziganya. Naye amazima ddala gennyini n'akakuba kati eno simu gy'ova okunsanga kati nga nkuba. Ya 10. 15. Nga teriiko oba? Ezimu teyabaddeko, kati ezimu obwedda nkuba kweri. Takwata. Nina surprise yo. Igwe. Nina surprise yo. Igwe. Yes. Gwe balikoowa gwe gwe mmanyi gwe. Kabulenga ne surprise. Ki kati tuvudde wali ng'osanyuse, tutuuka ennaku zino okyusakyusaamu olusi kutegeera. Tuvudde wali ng'osanyuse. Gwe baliko obeere ne surprise yange Beatrice. Ate nga omukazi gwe njagala nga lwaki sibeera na surprise ye? Teri. Anyway, kale mpozi abaganda bagamba amazzi gakulumusa gyegala simanyi lugero kyolwo, naye leero lwakyuse, leero lwakyuse nga nedda okulagawo kamu teeba surprise. Ate ntebe. Oba bayinza owulira n'okuwulira ng'omuntu oba nkole nti kati ntebe biki surprise, teeba surprise. Gwe tosobola kuva eri buvi n'oŋŋamba nti nkuleetedde kino, kati ntebe ki? Gwe osobola okumanya ekintu nga sikikugambye, gwe ntebe ki? Ekintu tekikola mu mukwano, Ate mukwano nze sigirina. Just kye ŋŋamba teeba kyenkukola. Gwe mpa bubi ky'oleese, ngambe nti kiikino. Okay, tokamuka. Sagala nze bintu byakusoma surprise, teeba surprise. Tokamuka Beatrice, nkusanze oli mukwano. Onemesezza n'okumaliriza bye maliriza. Oh, yes, yes, tewali buzibu. Surprise ye nina. Era osukka ebipapula. Kino nno si kipapula Beatrice. Nze ngamba ogenda kubuuka ennyumba weetooloole. Nga kyenyo. Kwata, kino kikyo kyonna. Kino. Kyonna kikyo. Kati omuntu bw'atyo gw'olowooza kweganze anfudde eddole ye yakuzannyisa, eh? Beatrice anfudde eddole. Oba gwe yeefudde eddole. Waliwo ebintu kiyinza okuba nga kiri mirundi ebiri. Gwe okulowooza nti Beatrice yakufudde eddole oba gwe okuba nga gwe yeefudde eddole. Beatrice gw'okubira essimu aliwa? Yaddayo e Kampala. E Kampala ewaani? E Kampala ewaani? Ewa ssengaawe, ewa jjajjaawe, ewa kojjaawe, ewaani? Ewa bbaawe. Basi. Kati nakyo era nziremu nkikugambe. Kati oli musajja mufumbo na mukazi we gwe bayita Beatrice. Kitegeeza bw'obanga okuba essimu nga tebakwata, kiraga lwatu nti Beatrice aba alina ebbaawe gwe yagamba omukubira essimu ng'omukubira ng'ani. Twalina pulogulaamu nga nange ŋŋenda naye. Kitegeera. Nga mugenda naye kukola ki? Kusuubula? Kukola ki? Mwali mugenda kusuubula? Ate Brian. Naye okimanyi nti olemeddwa okukozesa amagezi amatono g'olinamu okusoma embeera. Nagamba ekintu eki era nkiddamu nti bw'obanga omaze okutya Mukama Katonda, tya ekitonde kye bayita ekikazi, naddala nga kivudde wano mu kyalo. Omukazi yenna kasita ava mu kyalo n'agenda mu kibuga afuuka mbalwaju, gufuuka musege. Tonvumira mukazi. Simuvuma, wabula nkubuulira ekituufu kyali. Kubanga ate omuvuma omusege olinga onvuma. Sivumye ggwe, sivumye ye, wabula nkubuulira ekifaananyi kyalimu. Bw'abanga kituufu yakuwa essimu nga mulina pulaani, lwaki takwata? Oba lwaki bw'asangako missed call takubira? Kitegeeza oli layisi gy'ali. Ekyo kikulemye kutegeera. Amagezi amangi g'okozesa ng'onoonya emikolo gy'emmere egiri ku kyalo ge magezi ge gamu g'olina okukozesa nti omuntu lwaki bw'omukubira essimu tankwata, lwaki bw'asangako missed call taddamu kunkubira. Kitegeeza Beatrice naawe tewali kigenda kubeerawo, naye gwe just kikulemye kukola ki? Kutegeera. Beatrice mukazi mufumbo, alina omusajja gw'ayagala. Ekyokubiri, bw'obanga gwe okulya kanyama, okulya enkoko, okulya buli kimu eky'ebbeeyi, olina kulinda bagagga ba ku kyalo kukola mikolo. Beatrice gy'ali, omugagga akanyama akagula, enkoko agigula, tamala kugenda ku mikolo kusimba serefu ani ono? Self service. Aha, alyoke afune emmere. Buli kimu ye yeebegerako ate nga tewali abimufumbidde. Kati oba okitegeera bulungi. Nedda, bukyanga obeera ne Beatrice wano mu kyalo, kyamaanyi ki kye wali omukoledde? Ekyo amaaso okubye ku kyapa. Poloti 80 by bagamba 100 by 80 yonna yiyo Beatrice. Ndowooza osomyemu, osomyeko? Ddamu osomeko, ddamu osomeko, ddamu osomeko. Nakabiri Beatrice. Byonna erimanyako yiyo sibanjako tewali kyemmanja. Neyanziza. Wangi maama? Neyanziza, neyanziza eppooti. Beatrice osaaga oba olina kyotegese ekirala? Oba omaze okweyanza? Obadde oyagadde nkola etya? Nkugambye neyanziza. Obeere serious. Beera serious. Omuntu gwe nkuteze newulira ettaka ddamba plot nonebazaako tojase neyanziza. Olina nejjako obwejja. Obadde oyagadde nkola etya? Beatrice naye beera beeramu naawe. Baliko. Obadde oyagadde nkola etya? Nze mbadde mmanyi nti omwo mukwano omungi nga wekuwadde gundi ojja kukuyimuka ompe hug ennene. Wombuulira hug ennene kino kye ŋŋambye nti neyanziza tekikumaze. Olabidde ddala nga ninga oba amaze ebiseera. Ffe tukuze okuva ewaka ng'otaata oba aleese ekintu angulidde ekintu ng'ekyo kirungi ŋŋamba neyanziza n'agamba kale ate era nekiraga nti nsiimye. Haga yegenda okulaga nti nsiimye nnyo kyompadde. Waliwo kye wali omukoledde? Amazima gennyini. Oba nange ŋŋambe nti neeswaza? Sirina kugamba nti weeswaza, gamba nti weeswaza kubanga we mba nzijukira bulungi ebintu bye wakanyumizaako bye wakamuwa kwaliko amatugunda, kwaliko ensaali, ne kubeerako ffene. Ye ffene omugaba kuba nange omumpa. Kiki kye wali omuwaddemu kyayinza okwebala nga tagenda kukwata bukwasi ku mukka kiggwewo? Kiki kye wali omuwadde? Ne amazima gennyini okimanyi nga sigulanga ku nnyama ye oba bagitunda mmeka? Kati ye gy'ali yagifuula oba buli wawunyiza bw'ati entamu teggwamu nnyama. Kati sooka weekubeekwemu akafaananyi. Kati nga ki kyatandikirako okukutwala mu kibuga? Ate kati bamuteekeko omusango omulala nti obulidde mu kibuga ggwe iggwe kino ekyalo ky'otegeera. Sisobola kubula. Muzafaru, Beatrice wabanga takubira simu nga mwakola pulaani zammwe simanyi kugenda ku kyalo. Olowooza eyo gye yafumbirwa maama we takyalayo? Okimanyi maama we takwagala. Beatrice yayinza okunyiiza maama we akutwale mu maka g'omusajja. Naye naawe ate Brian oyagala kunnemesa bulemesa. Toyagala kwegamba obulamu bwange bukyuke kwe? Obulamu bwo okukyuka tekyandibadde kibi. Naye ani agenda obukyusa? Beatrice. Beatrice owaawa gwe mmanyi oba erinnya eddala? Njagala ate oba tulina okugenda tupalapalanye. Kati kyeraze lwatu. Bw'abanga yakuwa essimu omukubireko mumanye ki kye mugenda okukola ng'osiibye ogikuba wasuze ogikuba tagikwata. Lowooza kozesa omutwe guno ogulimu amagezi amangi g'olowooza nti mangi naye ate nga masiru. Olowooze ki eky'okuzzaako? Beatrice mwesonyiwe kuba ye ayinza okuba nga mubeera ku kyalo kuno aba akola ki? Aba akulowoozaako naye nga bw'alinnya takisi bw'ati ne baggalawo oluggi obwongo nga bukola ki? Busiimuka. Muzafaru ng'odda bbali ng'alowooza musajja w'oyo ow'omu Kampala. Tamwagala. Neyanziza oba tekumala yiya pulaninga oba si ekyokwata ebintu byo. Ate ettaka ndikugulidde liryo nga mu mukwano omungi kuba oli mukazi wange. Anti kakati engeri gye sikuuseekuuse obadde yagadde enkola etya? Tandika okubuuka minisita, maama kyeyamaani, maama oba neyambula engoye nsigale bugulu. Beatrice omeze entondo bumezi. Omeze bumezi. Kwata neyambula. Nedda ettaka ndikuulidde ggwe mu mukwano omungi tolinziriza naye kye ŋŋamba nsituke nkube enduulu walalalalala mujje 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 nkunga ekyalo kyonna kyonna kikuŋŋaane mbagambe nti bannange minisita mbalikoowa andeetedde ettaka osobola okizzaayo oba toyagala weddiza ettaka tulyagala lino lino lewagula likumala kabulanga ne haaga era mbadde manyi ogenda sanyuka nnyo ompe haaga. Kirabika okukuba essimu eno nga tagikwata oba eri ku muliro. Bambi ne Muzafaru oli musiru. Ekitegeeza gwe onaamala kubakwata lubona nga balina mu kintu ky'otayagala kulabako olyoka okakase nti n'oli musajja we amwagala nnyo era gwe talina kyakwagaza. Talina kyamwagaza. Talina kyamwagaza. Kati abuulirira gwe, abuulirira gwe akoowa. Kubuulire. Laba akasente kange ak'okutegeka embaga. Nkyakakutte mu ngalo zange ettaano ezi. Nandikulagiridde kali okala naye Brian sikwesiga. Kati naalabye abasiru naye ate sikulabanga. Kati gw'olowooza oyinza okusonda essente Ezikuba Beatrice embaga ate nga wuyo oyagala nakubeera kutandika kubeera wuwe. Oba ali kutwala kukola mirimu mu nju oba kukola ki? Mwana oba sooka okubekubemu akafaananyi. Ngenda beera sikaali wa Beatrice wenyini, ngenda beera sikaali. Nga bbaawe akimanyi oba nga bbaawe akimanyi nti nno gwe mwagalana ne Beatrice akuleka obeera asikaali? Takimanya, takimanyi. Kati kubamu akafaananyi bw'anaakitegeera nti nno asikaali bawa Beatrice okuva mu kyalo, wanaabawo akalimu? Anti agenda tugoba ffenna. Anti kati kitegeeza embaga tegenda kubeerawo. Ate nkimanyi emyezi gino gye naaba nkozeeko deni ategeere naaba nkakuŋŋaanyiza. Olowooza abasikaali bafuna ssente mmeka egyo emyezi gy'obala? Olowooza bafuna ssente mmeka? Si mpulira adubadde simanyi bafuna miliyoni simanyi mmeka. Oli Abu Dhabi? Oli Abu Dhabi? Oli Abu Dhabi oba oli oba ogenda bugenzi wano? Ate bayinza n'okuba nga baatulimba nga tebabeera Kampala. Kaakati munnange baliko mu kukakkana okw'amaanyi kuba njogezaako obusungu nkooye nzikakkana nga sikugamba kirala ate nga sikujjukiza kuba kuno kujjukiza nzize nkugamba kuva mabega nze nakomawo wano kuyiga kwagala nkwagadde ntya okitegeera nange kyendiko. Anti kati lwaki kaakati sawa eno kakati najja kuyiga kwebaza nga woleese ettaka mbuukebuuke ngambe nti munnaye baliko nze nkulaba otandise okummanyiira baliko otandise okummanyiira baliko ompisaamu amaaso. Baliko ompisaamu amaaso nze wano okusirika tompita mu ssiru. Maama wondaba kano ka haiti ak'abaana abato ompitira ddala mwana muto si bwe kiri? Si bwe kiri? Ompitira ddala kaana kato tombalaamu na magezi kwata ebipapula byo ate kambitwale n'obitwala saagala. Nga tebabeera Kampala naye nga jasirwa kuba tubeera mu kyalo eno ewala. Kati gwe weesiga nnyo abantu. Beatrice gwe weesiga yakuyitamu dda kanaana pulaani nga birala pulaani nga birala. Kakati Brian ompa magezi ki? Ge nakuwa genzize nkuwa era genkwongera. Weesonyiwe Beatrice osigaze emirembe nga Muzafalu. Naye w'okitunamu w'okiteeka ku minzaani, omanyi minzaani za nyingi. Waliwo eno minzaani ekola wiiti. Ey'embizzi. Ey'embizzi etera okugira bweti. Eyo. Neno eno n'essuniya weeti. Kikyogezaako okunnyonnyola. Oteeka ku minzaani okwo n'ompimapimamu wooti olowooza nsobola okuva ku Beatrice? Kati gwe kirabika kye nnyinza okukola kiri kimu kukwesonyiwa nkole mawulire gange gakunoonya wa wali mmere. Sigenda mukusonyiyisa, sigenda mukuleetera kukwesonyiwa naye gwe kennyininyini omanyi bagamba nti balina omukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko. Kati gwe wumbwa olemeddwa okukkiriza naye nkusaba olabeko nga nte olina mu kukaaba bukaaba. Ebyo tubiveeko. Emmere eriwa leero. Emmere eriwa leero. Beatrice mwesonyiye kuba si yabadde andeese. Leero amawulire galiwa. Gembadde nago gabadde na simu eno. Kati gwe gwe nateekawo okulambula emmere. Musawo Kisaki ayinza okuba yali mutuufu. Omukazi mbadde mu maziga, omukazi ankaabya amaziga buli kaseera bwe mbeera nkaaba bukaabi maziga. Kiki nsikoze kulaba nga Beatrice omukwano gwo gujja gye ndi. Naye saawa yonna ne mbeera mu maziga ne mbeera mu maziga. Love eno Mukama wakola love. Era singa Beatrice mbadde simulina mu mukwano guno mu mutima nga mbadde manyi agenda kujja ampe haga wati aŋŋambe o baliko baliko balegula ttaka naye ddala nfunyeemu kunsooza. Beatrice nokujja kunzita. Oba gyeri olumbe oba dduwa kyoba okola ombuulire. Oba tewali ita wano oba oyiseewa oba oyiseewa osooke ondekemu nko empewo empita eyitemu nko. Kale siwali buzibu naye leero bwe nfuna tonsaba yadde ekifi sirina kaveera. Sikulinaako buzibu. Nze ngenze. Bw'ofuna n'ogirya wekka. Gwe tolowooza nti buli lunaku ginaabanga Ah, mikolo. Bitu- mwana weesibye nnyo ku Beatrice. Nze sijja kubeera na muntu atalina bwongo buddako. Kangende noonye emmere yange, naye tonfata nga nfunye. Sigenda kufata. Era Tonfata. w'otandeetera sijja kunyiigira, naye nange ffene wange mu nju tojja. Naye nga weesonyiwe Beatrice. Ffene tojje, onondeetera emmere tondeetere. Genda kuleetera. Akasajja kano keeyisa eki? Ayagala kunkyayisa mukazi. Nze neesonyiwe Beatrice, siyinza mwesonyiwa. Gw'olowooza nga ewaluuzi oba eba endiga kitomera kino tekirina na makulu. Endiga yakitomera.